kubadesi tumanya abakyala. Toyinza kubeera na mwami mu buliri n'akulema okuzina. Kozi mwangambye mwaze n'abaana. Tuli mugemesa. Mutuleke tuogere ebintu byaffe bitumalako ennaku. Ndi waddembe ogyogera. Enki. Mwengate mujogera. Batata. Muchimanye nti enkala kata y'omwami ye kuwe nyola ye chiwate nunji abachalo obugalo teri mukazi atasobola kunyola chiwato mubuliri taliyo na yabami mutulemesa mupakira mulinga abagisengula ani yagamba mbwevao nabo tevao Norwecho batabani bange mwe mutamanyi kye mukola. Eriyo mwami amanyi okusimba emikono nakulekerawo kagapu. W'osobola okunyola ekiwato obulungi. Naye abaami baffe abamu ayagala kunyweza abanga akutuga. Ayagala mu makumu mwa kundi ku kundi. Nalyoka atandika omugamba baby, baby oli wala. Ndekera awo kangende. Nange sirina gye ndaga mbyagala. Nyabo! Tulirudewe! Kyovola babami gye muli. Munyirira sente mulina naye abawoma muli batono. Abakyala obugalo! Abamu mulina emigo gyammwe Katonda yagiba wanete mumanyi gikozesa. So omuntu ow'omuggo teyeenyooma. Teyeeteeka mu ttawulo. Bw'ava okunaaba ayitawo obuyisi nga gumusika gumutwala mu maaso.